إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tumutendeza Allah azza wa jalla nanyi buyinza nanyi busobozi nga tumutendeza amatenda malungi amajjuvu agagamugwanidde. Tumwanjagira sokusasana emirembe ku mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama oyo gwe yatutumiranga kya kusasira ebitonde byonna. Tumwanjagira okusasira okwo emirembe biberenga bibonera ddala eri abantu b'ennyumba ye bonna ne baswahaba be bonna okutwalira awamu n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga. Baddu ba Allah bulungi abakkiriza, tugenda maaso n'omusomo gwaffe ogwa la ilaha illa Allah n'ebigyonoona nga mujjukira bulungi ntwatandikira ku kulaba amakulu maanaaha. Ekigambo kya la ilaha illa Allah kitegeeza ki? Betwamaliriza ensonga eyo ne tukwata shurutuha, obukwakulizo bwa la ilaha illa Allah, ng'oteekwa buteekwa obukwakulizo obwo kubanga obumanyi era obuteeka mu nkola. Olwaleero biidhinillah twagala tumalirize ensonga ekwatagana n'obukwakulizo. Ku mulundi ogwaggwa twamaliriza akakwakulizo ak'omusanvu al-mahabba. Olwaleero biidhinillah twagala tutunulire akakwakulizo ak'omunaana, asharutu athamin, akakwakulizo ak'omunaana. Sheikh waffe ekitiibwa agamba nti wazaada baadhi ahli ilmi sharutan thaminan, abamu ku bamanyi mu ddiini yaffe eno betusomako eddiini bongerako akakwakulizo ak'omunaana, nako ke kaluwa wa huwa al-kufru bikulli ma yu'badu min duni llahi, kwe kukaafuwalira buli kyonna ekisinzibwa ng'ekisinzibwa ekyo si ye Allah azza wa jalla, ma'a al-imani billahi rabban, omuntu ono ng'alina obukkiriza akaafuwalira biri byonna n'agattako okuba nti alina obukkiriza nti Allahu azza wa jalla rabban ye mulezi, wa khaliqan era ye mutonzi, wa maabudan bihaqqin era yasinzibwa mu butuufu, era yasinzibwa mu butuufu. Aleeta obujulizi. Sheikh agamba nti qala subhanahu, Allahu azza wa jalla yagamba nti la ikraha fi ddin, tewaliwo kuwaliriza muntu kumuyingiza mu ddiini lwa mpaka. La ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfuru bit-taghut wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Allahu azza wa jalla atugamba mu aya eri mu surati al-Baqara, Allahu azza wa jalla atugamba mu aya eno eri mu surati al-Baqara namba 256 nti la ikraha fi ddini, tewali kuwaliriza muntu kumuyingiza mu ddiini lwa mpaka. Katabayyana ar-rushdu min al-ghayy, mazima obulungamu bweyolese nga bweyawula ku bubuze. Obulungamu mazima ddala bwo bweyolefu, tosobola kubutabikana bubuze n'akamu n'akeddagala kujjako nga toyagadde bwagazi kubitegeera, naye nga obulungamu bweyolefu. Faman yakfuru bit-taghut, oyo yenna awakanya n'akaafuwalira sitaani na buli kyonna
ekimubuza okumujja ku bulungamu buno wa yu'minu billah nakkiriza Allahu azza wa jalla nakkiriza katonda omu n'amwawula mu bwa katonda bwe n'atamugattako bakatonda abalala kuba abantu bangi balina ebintu bingi bye basinza nga babitwalanga bakatonda baabwe twabiraba mu misomo gyaffe egyakulembera nga tutunuulira amakulu g'ekigambo kino kati Allahu azza wa jalla agamba nti wa yu'minu billah oyo yenna akafuwalira sitaani n'amwawukanako n'amujeemera nakkiriza mu Allahu azza wa jalla faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la nfisama laha omuntu oyo mazima aba yeekutte ku ŋŋango eŋŋumu etalina kukutuka aba yeekutte ku mugoba ku ŋŋango eŋŋango eno nga ŋŋumu tewaliwo kacyansi konna kakukutuka wallahu sami'un alim mazima ddala Allahu azza wa jalla awulira era amanyi byonna ebigenda mu maaso n'olwekyo Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bw'atugambye nti tuteekwa buteekwa ki kyetwagala mu aya eno kyetwagala mu aya eno katabayyana ar-rushdu min al-ghayyi obulungamu bweyolefu tosobola kubutabikana bulimba ekirala kyetwagala mu aya eno faman yakfuru bit-taghuti oyo yenna akafuwalira ebyo byonna ebitali katonda omu abo bye basinza abatasinza katonda omu bye basinza nga babifuula bakatonda wa yu'minu billah nakkiriza Allahu azza wa jalla mu bwomuwe kikiri sheekhe kyagambye nti ma'al imani billahi rabba ayina obukkiriza nti Allahu azza wa jalla ye mulezi wa khaliqan era ye mutonzi wa ma'budan bihaqqi ye yekasinzibwa mu butuufu n'olwekyo oyakkiriza n'awakanya sitaani n'awakanya ebyo byonna ebimujja ku kkuba eggolokofu n'awakanya ebyo byonna ebimujja ku bulungamu buno wa yu'minu billah nakkiriza Allahu azza wa jalla n'amwawula mu bwomuwe n'atamugattako bakatonda balala bonna faqad istamsaka bil urwati al wuthqa nga bamaze okwekwata ku ŋŋango ennywevu la nfisama laha tesuubirwa era tekigenda kubaawo nti eri kutuka Sheikh agamba nti wa huwa an-nafyu wal ithbat okwo nno kwe kujjawo ate n'okunywezaawo mujjukira empagi ebbiri ez'ekigambo kya la ilaha illa Allah ze twalaba an-nafyu wal ithbat ojjawo n'ogamba nti la ilaha ekyo ekitundu ekisooka la ilaha kitegeeza ki an-nafyu ojjiddewo ddala tewaliwo kisinzibwa wal ithbatu ate n'onywezaawo otya illa Allah okujjako Allahu azza wa jalla kyovolaba nti abakugu batugamba nti ekigambo kino okukivuunula obulungi kwe kugamba nti nno la ma'buda bihaqqin illa Allah teriyo kisinzibwa mu butuufu okujjako Allahu azza wa jalla seka kyagamba nti wa ma'budan bihaqqi era omuntu ono ngakkiriza nti ono Allahu azza wa jalla ye yekka alina right okubanga asinzibwa mu butuufu n'olwekyo an-nafyu wal ithbat alladhi fil kalimati at-tayyiba okujjawo n'okunywezaawo empagi zino ebbiri zojja okusanga mu kigambo kino ekirungi kigambo ki la ilaha illa Allah wa fi da'wati al-mursalina era kyojja okusanga mu kukoowoola ababaka okukoowoola kw'ababaka bakoola bantu kubazza eri Allahu azza wa jalla abamanyi ababaka bonna Allahu azza wa jalla be yatuma omulimu omukulu ogwabaleeta kukoowoola bantu kwawula Allahu azza wa jalla wa fi da'wati al-mursalina era ebyo byojja okusanga mu daawa ey'ababaka abo Allahu azza wa jalla be yatuma li anna an-nabiyina wal mursalina jaa'u bin nafyi wal ithbat lwaki anti bannabbi bonna Allahu azza wa jalla be yatuma n'ababaka bonna be yatuma jaa'u bin nafyi wal ithbat bajja
nga bazze n'ekigambo ekyo okujjawo bino byonna ebisinzibwa mu bukyamu n'okunywezaawo oyo asinzibwa mu butuufu, yani ye Allahu azza wa jalla, ye Allahu azza wa jalla. Obujulizi bungi mu Qur'ani. Sheikh yatuleetayo wano ekyokulabirako aya eri mu surati Al-Araf aya ya 5 Nabbi Nuhu, Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza nti laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, mazima twatuma Nabbi Nuhu eri ekibiina kye. Faqala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayru. Yatumibwa n'obubaka agamba abantu b'ekibiina kye nti abange ekibiina kyange musinze Katonda omutonzi, ibudu Allaha, musinze Allahu azza wa jalla oye yabatonda. Ma lakum min ilahin ghayru, temulinayo katonda mulala ataliye, temulinayo katonda mulala yenna ataliye. Olaba, inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, nzenno mbatirira oba mbatiisa ebibonyoobonyo ebizitowa ku lunaku olw'ekikangabwa, olunaku olunene, olunaku olw'ensonga lwe tuliyimirira mu maaso ga Allahu azza wa jalla. Nabbi Nuhu akoowoola abantu abagamba nti ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu, musinze nga mwawula ono Allahu azza wa jalla yabatonda, temwinaayo mulala yenna gwe mwina kusinza. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, nze nno mbatiidirira era mbatiisa nti bwe munaagaana ne mutaawula Allahu azza wa jalla ono mu bwomu bwe ne mumugattako ebintu ebirala, ebibonereza ebikambwe bibalindiridde ku lunaku lw'ensonga. Surati Al-Araf aya 5. Sheikh agamba, Sheikh aleeta obujulizi wano obulala okuva mu hadisi, nga hadisi eno eva ku Tariq ibn Ashyama. Wa an Tariq ibn Ashyama qala, ono Tariq ibn Ashyama radiyallahu anhu agamba nti sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nawulira omubaka wa Allah nga agamba nti man qala la ilaha illa Allah, oyo yenna agamba nti la ilaha illa Allah, oyo yenna agamba nti tewaliwo kisinzibwa mu butuufu okujjako Allahu azza wa jalla yekka, wa kafara bima yu'badu min dunillah, n'akaafuwalira n'awakanyiza ddala ebyo ebirala ebisinzibwa ebitali Allahu azza wa jalla, haruma maaluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah, agamba nti oyo yenna agamba nti la ilaha illa Allah, n'akakasaawo obwomu bwa Allahu azza wa jalla, n'akakasa nti tewaliwo kisinzibwa mu butuufu okujjako ye, n'akaafuwalira biri byonna ebisigadde abantu bye basinza ebitali Allahu azza wa jalla, haruma maaluhu, emmaali ye beefuuse haraamu, emmaali ye ebeefuuse haraamu okugirya, wadamuhu, n'omusaayi gwe tokkirizibwa kumutta, era kw'omutta mu buli az'amaanyi oba okeetyabidde, emmaali ye eba haraamu, tekkirizibwa kukwatibwako, n'omusaayi gwe gubeera haraamu, tokkirizibwa kuguyiwa. Wa hisaabuhu ala Allah, innamula okubalibwa kwe ebyo bisigadde eri Allah, ye yamanyi. Kasita amala okukakasa ekigambo kino n'akinywezaawo, ebisigadde biri eri Allah subhanahu wa ta'ala, yamanyi bwajja okumulamula mu mirimu gino emirala gy'akoze, oba abadde mukendeevu oba alina byabuuse, ebyo biri eri Allahu azza wa jalla. Amakulu kasita amala okunywezaawo omusingi guno omukulu, ekigambo kya la ilaha illa Allah, n'akaafuwalira ebyo byonna ebitali Allahu azza wa jalla, Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti omuntu oyo emmaali ye n'omusaayi gwe biba bifuuse haraamu gye tuli, tetukkirizibwa kubitwala. Mu riwaaya endala, mu hadisi endala gye tumanyi obulungi, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti illa bihaqqin islami, mu hadisi ya Ibn Umar gye tumanyi obulungi era mbulula ebintu ebyo mu bugazi. Naye kiki twagala mu hadisi eno, era lwaki Sheikh yaleeta hadisi eno?
lwa nsonga nti hadisi eno ekoonera ddala ku kigambo kya la ilaha illallah ate nekoona ku kukaafuwalira ebyo byonna bye basinza min dunillah ng'ate kyekinyusi ky'ensonga eno kyekinyusi ky'akakwakulizo kano abamanyi abamu lwaki bongerako akakwakulizo kano ak'omunaana so ng'ate aboba abasinga obungi bakoma ku bukwakulizo 7 nga bwe tuzze tubulaba biidinillah. Hadisi eno rawahu muslimun, hadisi eno kitabo kya Imam Muslimu namba 23. Kati Sheikh atuwadde obujulizi abamanyi bwe beesembesa abongerako akakwakulizo ak'omunaana. Kati agamba nti wa hadhihi ashurutu athamaniya jumi'ati fi hadhaini albaytaini. Agamba nti obukwakulizo buno omunaana bwakuŋŋaanyizibwa mu kitontome kino oba mu baiti zino, mu nnyiriri zino ez'ekitontome. Agamba nti nno ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadin wal qabuli laha wa zida thaminuha al-kufranu minka bima siwa al-ilahi min al-awthani faqad uliha. Mu nnyiriri ezo agamba nti mwe mukuŋŋaanira obukwakulizo buno omunaana. Agambye nti al-ilmun akamuntu akalaba, yaqinun wa ikhlasun wa sidquka, obwo bukwakulizo buna orede, ilmu, yaqin, ikhlas wa sidqu, obwo bukwakulizo buno ma'a mahabba akokutaano wano twakalabanga ak'omusanvu, wa inqiyadin ako ka mukaaga, al-inqiyadu tukamanyi bulungi ako ka mukaaga, wal qabuli laha n'okukkiriza ako ke k'omusanvu. Kati n'agamba nti nno wazida thaminuha al-kufranu minka bima siwa al-ilahi min al-awthani qad uliha. N'agamba nti nno abamanyi bongerako ak'omunaana nga nako ke kaluwa kwe kukaafuwalira ebyo byonna ebitali Allahu azza wa jalla, amakulu abantu bye basinza. Ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadi wal qabuli laha wa zida thaminuha al-kufranu minka bima siwa al-ilahi min al-awthani qad uliha. Sheikh agamba nti ate eriyo abalala abongerako akakwakulizo ak'omwenda. Waliwo abongerako akakwakulizo ak'omwenda nga nako ak'omwenda ako ke bongerako ke kaluwa huwa an-nutqu biha, kwe kuba nti n'ekigambo kino omuntu ateekwa buteekwa okukyogera nga bwe twalaba mu kunnyonnyola ne tugamba nti omuntu okukkiriza obukkiriza mu kifuba nga tayogedde kigambo kino tekirina kye kimuyamba, ayina okukyogera. Kati agamba nti abamanyi abamu bongerako akakwakulizo ak'omwenda. N'agamba nti akakwakulizo ak'omwenda, obukwakulizo obw'omwenda ng'ogasse buli omunaana na kano akamu, jumi'ati fi hadhaini albaytaini, ojja busanga nga bukuŋŋaanidde mu layini ezino ebbiri. Shurutuha liman biqudratin nataqun ilmun yaqinun wa inqiyadun wa sadaqu wal hubbu wal ikhlasu wal qabulu kufrun bit-taghuti ilmun yaqinun wa inqiyadun wa sadaqu wal hubbu wal ikhlasu wal qabulu kufrun bit-taghuti inma aqulu. Obukwakulizo buno abuleese shurutuha liman yuqdaratin nataqu, asookedde ku kwogera kigambo kino kifulumya mu layini zino ez'ekitontome, asookedde ku kano kayongerako ak'omwenda nako ke kaluwa nataqu, okufulumya ekigambo kino n'okyatula. Nazzaako ilimu, yaqinun
وانقياد وصدق والحب والإخلاص والقبول نايونغراكو olikalesako munana kufurun bitwaguti okafuwalira ebyo byonna ebitali Allahu azza wa jalla. Sheikh nagamba nti no fasharutu attasi'u ala hadha huwa an-nutqu biha, akakwakulizo akomwendo okusinzira ku layini zino ez'ebitontome zino, akakwakulizo akomwenda keeko okuba nti nno ekigambo kino olina okubeera nga okyatula n'okifulumya. Qala ta'ala, Allahu azza wa jalla yagamba nti innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Abantu nabo mazima bo bwe balinga bagambibwa nti tewaliwo asinzibwa yenna, tewaliwo katonda yenna mulala wabula katonda omu oyo omutonze yatutonda Allahu azza wa jalla, nga beekuza. Allahu azza wa jalla gamba nti yastakbiruna, nga beekuza. Bwe bagambibwanga innahum kanu idha qila lahum, mazima bwe bagambibwanga nti la ilaha illa Allah, tewaliwo kisinzibwa mu butuufu, tewaliwo katonda yenna asinzibwa okujjako Allahu azza wa jalla mu bwomu bwe, yastakbirun, nga beekuza, nga bakiwakanya era nga bagaana okukiteeka mu nkola. Surati As-Saffati aya ya 35. Sheikh agamba aleta wano hadisi eziwagira ensonga, agamba nti wa an Abi Hurairata radiyallahu anhuma qala, ono Abi Hurairata tumanyi agamba nti qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba umirtu an uqatila an-nasa, umirtu an uqatila an-nasa, nalagirwa okubeera nga nwanyisa abantu, hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nalagirwa okubeera nga nwanyisa abantu okutuusa lwe bagamba nti la ilaha illa Allah. Faman qala la ilaha illa Allah, oyo yenna agamba ekigambo kya la ilaha illa Allah nga akakasa nteriyo kisinzibwa kyonna mu butuufu okujjako Allahu azza wa jalla, faqad asama minni nafsahu wa malahu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah, illa bihaqqihi. Oyo yenna agamba ekigambo ekyo faqad asama minni nafsahu, obulamu bwe buba bumaze okubeera protected, abatakkirizibwa kukwatibwako, wa maalahu, n'emmaali ye, illa bihaqqihi, okujjako mu haqqi ze tulina okujja mu maali ye, nga zaka, wa hisabuhu ala Allah, okubalibwa kw'omuddu ono kubeera eri Allahu azza wa jalla. Nabbi sallallahu alaihi wasallam atugambye nti oyo yenna agamba ekigambo kya la ilaha illa Allah, jukira atandikidde kugamba nti no umirtu an uqatila an-nasa, nalagirwa okulwanyisa abantu, hatta yaqulu la ilaha illa Allah, okutuusa lwe bayogera ekigambo kino. Amakulu tuyina kubalwanyisa okutuusa lwe banayogera ekigambo kino. Teeka faman qala la ilaha illa Allah, oyo yenna ekigambo kino akyogera, faqad asama minni, abamaze okufuna protection, nafsahu yekenyini, wa maalahu, n'emmaali ye, illa bihaqqihi, okujjako ebyo bye tuteekwa obuteekwa okujjamu ng'omuntu bw'abanga tawadde zaka, tulina okugenda ne tujja zaka mu maali ye, wa hisabuhu ala Allah, ebisigadde ebyo biri eri Allah yamanyi. Hadisi eri muttafaqun alayhi, eri muttafaqun alayhi, eri ku namba 29 mu kitabo kya Bukhari ne namba 21 mu kitabo kya Imam Muslim. Hadisi esinga okumanyibwa hadisi ya Ibn Umaru, naye nga neno hadisi Abu Huraira yajogera mweri mu bitabo ebinywevu. Abu Huraira radiyallahu anhu atunyumiza mu hadisi ekulembere eno gye tulabye Sheikh gye yaleeta, nga
hadisi eno egaziwa okutulaga ekigambo kiri nabbi sallallahu alaihi wasallam kyagambye illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. Abu Hurairah agamba mu hadisi eno nti lamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wastukhlifa Abu Bakarin ba'dahu wa kafara man kafara min al-arabi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bamala okufa, Abu Bakari nafuuka khalifa namuddira mbigere, wa kafara man kafara min al-arabi. Abawarabu bangi abakafuwala nga bwe tukimanyi, abawarabu bangi abakafuwala nga bwe tukimanyi. Qala Umar ibn al-Khattab li Abi Bakr kayfa tuqatilu an-nas faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah faman qala la ilaha illa Allah faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. Abu Bakari abantu bebakafuwala ne bava mu ddiini, abalala ne bagaana okuwa zaka nga bagamba nti zaka gwe tubadde tumuwa agenza ate kati kiyishe mutwagaza. Abubakari yagamba ngenda kubalwanyisa. Umar n'amugamba, ono Umar ibn al-Khattab n'amugamba nti owa kaifa tuqatilu an-nasa, onolwanyisa oti abantu. Wakati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yamalidde okukyogera nti umirtu an uqatila an-nasa, nti nalagirwa okulwanyisa abantu hatta yaqulu la ilaha illa Allah, okutuusa bagambe ekigambo kino ekya la ilaha illa Allah. Faman qala la ilaha illa Allah, oyenna bagambye la ilaha illa Allah, faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. Nagamba nti oyenna abeyakyogedde aba amaze okufuna protection okuva gyendi, amakulu tetumukwatako ye omubiri gwe nemaali ye illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. Fakala Abu Bakari, Abu Bakari kyava muddamu n'amugamba nti wallahi law uqatilanna man farraka bayna as-salati waz-zakah. Abu Bakari yamuddamu n'amugamba nti wallahi yalayira Allahu azza wa jalla, n'amugamba nti la uqatilanna, nja kulwanyisiza ddala man farraka bayna as-salati waz-zakah, oyo yenna yawula eswala ku zaka. Anti abantu bagamba nti Muhammad gwe tubadde tuwa zaka afudde, kati ate mutwagaza ki? N'agamba nja kubalwanyisiza ddala. Fa inna zakata haqqul mali wallahi law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama laqataltuhum ala man'ihi. Subhanallah. Abubakar yamugamba nti ndayira Allah nja kulwanyisiza ddala oyo yenna ayawula eswala ne zaka. Lwaki? Nti lwakubanga fa inna zakata haqqul mali. Lwaki? Nti zaka mali gye tulina okujja mu maali zaffe, ogwo mugabo gwa Allahu azza wa jalla gwe tulina okujja mu maali zaffe. N'agamba nti nja kulwanyisiza ddala n'oyo yenna eyaleetanga embuzi oba ekisolo kyonna nga kya zaka ng'akireetewa nabbi sallallahu alaihi wasallama nga kirimu omugwa, n'ataleeteramu mugwa ku mulundi guno, oyo naye nja kumulwanyisa. Olabye kiki kyagezako okukakasa oba okutegeeza nti ng'ebintu bwe byatambulanga ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallama era bwe birina okusigala nga bitambula. Lwaki? Obwetaavu bw'essente zino eziva mu maali y'abantu tebuweddeewo era tebugenze na nabbi sallallahu alaihi wasallam. Tebuweddeewo era tebugenze na nabbi sallallahu alaihi wasallam, wabula busigaddewo. N'olwekyo ekyo kyonna ekibadde kikolebwa ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'akyali mulamu era kirina kusigala nga kikolebwa. Fakala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab Abu Bakar bw'amala omugamba ebigambo ebyo yaddamu n'agamba nti fa wallahi ma huwa illa an ra'aytu Allah azza wa jalla qad sharaha sadra Abi Bakarin lilkitari fa'araftu annahu al-haqq. Agamba nti wallahi nakakasa era nenkizula nti ddala ddala Allahu azza wa jalla talina kirala kyeyatadde mu kifuba kya Abubakari okuggyako okuba nti yakigudde n'amulaga amazima
nga ateekwa buteekwa okubanga alwanyisa abo bonna abaganye okutoola zaka. Fa'araftu annahu alhaqqu, agamba nti nno nenkakasiza ddala nti ddala kituufu Abubakari kyagamba, nenkakasiza ddala nti Abubakari kyagamba kituufu. Naye ng'okusooka yali hadisi agitegeera mu ngeri etali ntuufu, ng'agamba nti ate omuntu agambye nti la ilaha illa Allah, n'olwekyo Nabbi sasama yagamba nti talina mutawaana, kasita agamba nti la ilaha illa Allah ebisigadde biri eri Allahu azza wa jalla. N'olwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, omuntu ono kasita amala okugamba la ilaha illa Allah, Abu Huraira bw'azitulaze hadisi ezo zombi ze tulabye, kuba hadisi ezo zombi ziri muttafaqun alayhi. Nabagambye nti waliwo hadisi eya Ibn Umar yesinga okumanyibwa kuba eri mu 40 an-Nawawi an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, nti Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba umirtu an uqatila an-nasa, nalagirwa okulwanyisa abantu hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, nalagirwa okubalwanyisiza ddala mpaka lwe banawo obukakafu, lwe banawo obujulizi nti teriiyo kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allahu azza wa jalla, era wa anna Muhammadan rasulullah, n'okukakasa nti Muhammadi mubaka wa Allah. Amakulu Nabbi sasama yeeyogerako nti n'okukakasa ddala nti nze Muhammadi ndi mubaka wa Allah. Wa yuqimu s-sala, n'okuyimirizaawo essala. Wa yutu zaka, n'okutoola zaka. Fa idha fa'alu dhalika, ebyo nno bwe banaabikola, asamu minni dima'uhum, omusaayi gwabwe gujja kubeera protected. Amakulu bagenda kufuna obukuumi, teri agenda kubakwatako. Wa amwaluhum, n'emmaali yaabwe, illa bihaqqil islaami, okujjako ku lw'ebyo ebivunaanwa by'obusiraamu. Wa hisaabuhum ala Allahi ta'ala, n'okubalibwa kwabwe kuli eri Allahu azza wa jalla. Bino ebisigadde ffe bye tutalaba biri eri Allahu azza wa jalla. Eyo hadisi nayo eri muttafaqun alayhi. Lwaki Isiteeka yaleeta hadisi ziri ebbiri? Eno hadisi eya Ibn Umaru erimu okukkiriza Muhammad sallallahu alayhi wasallama, erimu okusala esswala, erimu okutoola zaka. Sheikh lwaki yaleeta ziri? Lwa nsonga nti nno zaali zikonera ddala ku kinyusi. Umirtu an uqatila an-nas, nalagirwa okulwanyisa abantu hatta yaqulu la ilaha illa Allah, okutuuka lwe banaagamba nti la ilaha illa Allah. Jjukira tuli ku kigambo kyaki? Ku kigambo kya la ilaha illa Allah. Oyo abeera n'ekigambo ekyo ng'akyogera mu bukakafu bw'okukyogera, era nga akikakasa mu kifuba kye, era ng'atuukiriza ebyo byonna ebikyetoolodde. Omuntu oyo abeera musiraamu, era bw'afiirawo aba agenda kufuna ejjana erimu emigga egy'okulukuta. Nabbi sallallahu alayhi wasallam n'atugamba nti faman qala la ilaha illa Allah faqad asama minni nafsahu wa maalahu, aba afunye obukuumi, omwoyo gwe, amakulu ye kennyini takwatibwako n'emmaali ye, illa bihaqqihi, okuggyako ebivunaanwa by'obusiraamu byebiba bijjibwa mu maali ye. Wa hisaabuhu ala Allah, n'okubalibwa kwe kuliwa Allahu azza wa jalla. Sheikh aleeta hadisi wano endala eyongera okukakasa ensonga eno, agamba nti ani Abi Hurairata radiyallahu anhu, ayongera okuggumiza ensonga eno ey'omwenda gye baleeta ne bagyongerako. Agamba nti kara Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Nabbi sallallahu yagamba li'ammihi inda al-mauti, ono Nabbi sallallahu alayhi wasallama yagamba taata w'omuto Abu Talib mu kaseera ak'okufa, n'amugamba nti qul la ilaha illa Allah, gamba nti la ilaha illa Allah. Ekigambo ekyo bw'onookyogera, ashhadu laka biha yawma al-qiyama, ekigambo ekyo nja kuwolereza nakyo, nja kujulira nakyo ku lunaku lw'ensonga. Gwe gamba bugambye nti la ilaha illa Allah. Olaba tamugambye nti yongerako Muhammad rasulullah, gamba nti la ilaha illa Allah. Ekigambo ekyo bw'onookyogera, ashhadu laka biha yawma al-qiyama, nja kuwolereza nakyo, nja kujulira mu maaso ga Allah n'ekigambo ekyo. Fa aba, n'agaana tiyakyogera. Bwe yagaana okukyogera, fa anzala Allahu azza wa jalla qawlahu,
Abu Hurairah tugamba nti bwe yagaana okwogera ekigambo ekyo fa anzalallahu azza wa jalla qawlahu Allah subhanahu wa ta'ala nasse ebigambo bino mu Qur'an nti innaka la tahdi man ahbabta gwe Muhammadi tosobola kulungamya oyo gwobeera oyagadde. Surati Al-Qasas aya 52 hadisi mu kitabo kya Imam Muslim ku namba 25. N'olwekyo Nabbi sasama agambye taata w'omuto nti gamba nti la ilaha illallah bw'ono okyogera ekigambo ekyo nja kujulira nakyo mu maaso ga Allah. Kati bano abongerako ne bagamba nti okwogera ekigambo kya la ilaha illallah nako kakwakulizo ne bakafuula ak'omwenda nga bwe tulabye babeera besembesa ebigambo ebyo nga bwe tubirabye mu hadisi ezo nga bwe tuzirabye okuva ku Abu Hurairah radiyallahu anhu. Sheikh amaliza nga agamba nti fahadhihi hiya shurutu la ilaha illallah. Obwonno bwe bukwakulizo bwa la ilaha illallah la tanfa'u qailaha shay'an idha akhalla bishurutiha. Omuddu ono nannyini kwogera kigambo kino tekiyinza kumugasa bw'abanga tatuukiriza bukwakulizo buno au akhalla biwahidin minha oba okukendeezaako kamu ku bwo. Oyo yenna awakanya obukwakulizo buno n'atakkiriziganya nabwo idha akhalla bishurutiha n'awakanya n'atakkiriza na bukwakulizo buno au akhalla biwahidin minha oba n'awakanyako kamu n'atakkiriziganya na kakwakulizo kamu mu bukwakulizo buno wa innama tanfa'u man tahaqqaqa bishurutiha wajitanaba nawaqidaha. Omuntu yenna ayogera ekigambo kino ekya la ilaha illallah tekiyinza kumugasa ebbanga lyamalanga takkiriza bukwakulizo buno oba okuwakanyako yadde kamu bwe kati n'ogaana okukakkiriza era n'otakatuukiriza ekigambo kino tekisobola kukugasa wabula wa innama tanfa'u man tahaqqaqa bishurutiha. Ekigambo kino kigasa oyo yekka abeera akakasizza obukwakulizo buno nga bwe tubulabye obukwakulizo buno nga bwe tubulabye obukwakulizo buli omusanvu n'obukwakulizo buno abalala bwe bongerako olw'obujulizi obwo nga bwe babuleese. Oyo yenna akakasa obukwakulizo buno wajitanaba nawaqidaha n'abanga yeesamba ebyo byonna ebyonoona ekigambo kino oyo yekka yabeera ajja okuganyulwa n'ekigambo kino ekya la ilaha illallah. N'olwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza twalaba nti obukwakulizo buno ge mannyo g'ekisumuluzo. La ilaha illallah kyekisumuluzo ekikuyingiza mu Busiraamu ekikuyingiza mu jjana, naye ekisumuluzo kibeera n'amannyo nga Wahab bone Munabbihi bwe yagamba liman sa'alahu oye yamubuuza alaysa la ilaha illallah miftahul janna owai ekigambo kya la ilaha illallah si kye kisumuluzo ky'ejjana n'agamba nti bala kituufu walakin wabula ma min miftahin illa walahu asnanun. Yes, ekigambo kya la ilaha illallah kye kisumuluzo ky'ejjana naye buli kisumuluzo kyonna kibeera n'amannyo gaakyo. Fa in ji'ta bimiftahin lahu asnanun oyo yenna ajja n'ekisumuluzo nga kirina amannyo futiha laka ekisumuluzo kino kikuggulira wa illa lam yuftah wabula ekisumuluzo kino bwe kiba tekirina mannyo tekisobola kukuggulirawo. N'olwekyo oteeka obuteeka okubeera nga obukwakulizo buno obunyweza otherwise ekisumuluzo kino ojja kutuuka yawmal qiyama nga tekisobola kukuggulirawo. Ekisumuluzo kino nga tekisobola kukuggulirawo. Hasan al-Basri baamugamba nti inna nasan yaquluna mazima ddala abantu bagamba man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mazima ddala ayogera ekigambo kya la ilaha illa Allah ayingira ejjana. Faqala yabaddamu n'abagamba nti man qala la ilaha illa Allah oyo yenna ayogera ekigambo kya la ilaha illa Allah fa adda haqqaha n'atuukiriza n'akiwa ebivunaana byakyo wa faradaha n'ebyo ebyempaka ku kyo n'abituukiriza dakhala aljanna ayingira ejjana. Obukwakulizo buno olina okubutuukiriza okusobola okweyambisa ekigambo kya la ilaha illallah ng'ekisumuluzo
ekigenda okuyingiza ejjana. Allahu azza wa jalla yakulungamya n'akusobozesa ekigambo kya la ilaha illallah n'okikozesa ng'ekisumuluzo ekiggulawo okuyingiza mu busiraamu. N'olwekyo kikuume butiribiri ng'okuuma obukwakkulizo buno osobola okukyeyambisaayo mu qiyama okuggulirawo okuyingira ejjana. Ekyo bw'otaakikole ogenda kubeera mu abo abafaafaganiddwa. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Bwetyo bwe tumaliriza obukwakkulizo bwa la ilaha illallah nga ku mulundi ogujja inshallah tugenda kutandika nawaqiduha, ebyonoona la ilaha illallah. Maliza nga nsaba Allahu azza wa jalla ekisa ekingi ateekemu abo abawulira ebigambo ne batwalamu ebyoka eby'omugaso ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange. Allahu azza wa jalla yansobozesezza okubatuusaako ensobi ezibadde muzange nganze era mulajanja abeere nga azinsonyiwa era nammwe mulajanja aleme okuzibafuulira ekibabuza. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.